Entambula esanyaladde enkya ya leero mu munisipaali y'e Nakawa, Mukoka bw'asazeeko oluguudo oluvembu yakinnawatako okudda ekireka ekikaluubiriza ebidduka omubadde motoka ne bodaboda okusala. Kyediridde enkuba etonnye mu kire ekikeseza olwaleero eviiriddeko omwala gwa Kinnawataka okujjula olw'amazzi ne ganjaalira mu luguudo. We tukoledde emboozi eno ng'abantu abakedde okugenda ku mirimu gyabwe basobeddwa olw'ekkubo lyonna okujjula amazzi nga n'abawaliriza babadde basitula basitule okubasomosa amazzi gano. Abalala ebyokukola babyesonyiye nga bagamba ssente ezibasabibwa okusomoka amazzi gano nnyingi babadde tebazirina. Siinaamu wadde n'olukumi oluyinza okuwa omwana nti asikule ambuuze guno omwala. Abantu bonna bafiriza ebintu byabwe era n'abapiriisi bakoze. Bwegamba embeera nkambwe ddala eri wansi eri amayumba gagudde. Enkuba yawo wano bwebanga ezenga bolaba wefaanana bwetu leero esuuseeko nayo. Amazzi gatitta ebintu byaffe bingi, tetulina wakwebaka, ennyumba yange emenyese. Abavubuka abagezigezi bakozesezza omukisa guno okwenogera ku nnusu nga buli muntu obwedda bamuggyako wakati w'35 okumuweeka okumusomosa amazzi ate nga bodaboda zo babadde baziggyako 30,000 nabo okubasindika okubasomosa. Abakulembeze muluka gwe Kinnawataka nga bakulembeddwa kansala w'ekitundu kino Elias Musokero Kwago balaze obwennyamivu olw'embeera enguudo mu kitundu kyabwe gye zirimu ne balaajanira KCCA okubakolera emyala. Tusaba KCCA Madamu Kisaka gala guno omwala guno gwe Kinnawataka baateekayo bupayipu obutini. Awo kamuzi munonyeka bajeti akabine tini tujeteekawo olutindo. Omubaka wa Nakawa Easting ne Ronald Nsubuga bali mwezo akukulumidde abagagga abayiwa ettaka mu ntobazi n'ategeeza nti bwe basinze okuviirako emyala mu kibuga okuzibikira buli nkuba lw'etonnya. Baliyewo ettaka wabba n'okuŋŋalira amazzi ne gagera mpulampula kati amazzi gakoze owaggulo ne gayita waggulu ku luguudo. Asabye gavumenti okukangavvula abayiwa ettaka mu ntobazi. Emirundi mingi nzituta mu palome naye tetutuuse ku conclusion. James Magala yakusakidde eggulire lino.